NUP nga bwe ngambye bwe yali etandika abantu bangi bakuŋŋaana mu mbeera ey'abazaala mibiri tebazaala myoyo. Abantu bemulabako bwe musaako kamera abakulembeze mu kibiina n'abo abaalondebwa abantu twabasisinkana bakulu. NUP tiyafuna biseera bimala kwetegereza abantu, tiyafuna biseera bimala kuwa abantu ba wansi maanyi kwesunsulira be baagala babakiikirire. Endowooza kyekizibu ekisinga okubeera ekinene. Kikwe kugamba nti ebyobufuzi byaffe bya mbeera ya katemba ne ebyobufuzi byaffe kifaananyi eky'ebyobufuzi byonoonese n'embeera y'obukulembeze mu Uganda okutwaliza awamu. Kituufu mulimu embeera bwe tulabye nga waliwo okugezaako okukakkanya ekitiibwa ky'obukulembeze abamu ku bantu baffe. Tewali kubuusabuusa, NUP kitundutundu kya Uganda. Naffe mu bantu baffe tulinamu embeera y'abannakigwanyizi, tulinamu n'embeera y'abantu abakabampaane, tulinamu ne ba mukyala wandabyo otya nabo tubalina. Naye ekisinga obukulu nti mu kaseera kano tufunye lessons nti tulina omulimu omunene ogw'okukola. Abakulembeze bwe tulisunsula mu biseera ebijja babeere nga bateekeddwa, babeere nga basimbye mu nnono y'ekibiina. Tulina ekkatala ery'okuzimba ennono y'ekibiina, the party culture and tradition. Tejja buzzi nti egwa bugwi nti oba okeera ku makya n'okola press conference n'olangirira ennono y'ekibiina. Okugirangirira kuba kumanyisa nti bino bye tukkiririzaamu. Naye okusimba amakanda bammemba ne baba nga bagitambula gye beebakira gye bazuukukirako kitwala akaseera. Omulimu oguliwo nti tulina okukkiriza mu bulungi ne mu bubi ne mu kukkiriza okukyayibwa ennono eyo ezimbibwe. Tesobola kutambulira mu mbeera ya kibuguumirize, tesobola kukola bukulembeze nga bantu ba kibugwe. Bannaffe abamu bayinza okuba nga batya okwogerwako nga baagala kutambula nga mu mbeera ya kwetonda maganzi. Nze muntu omu kubakkiriza nti okola ekituufu ayagala okukitegeera n'akitegeera. Kubanga singa nali njagala kutambula nga nsanyusa bantu nandibadde nfunayo comedy store n'embeera nga nange ndi omwo oba abamalula oba abalala. Ate siri mutunzi wa ice cream nti ntunda biwoomerera. Ebyobufuzi biba bikaawa. Wakati mu bikola nga bikaawa mulimu n'okubuulira abantu nti ekyo kyokola kyakabampaane tekirina bwe kitwongerako. Ekyo kyokola oli mu kutimba bantu bbula, toli mu kukola mulimu gutwala mu maaso. Obuvunaanyizibwa bwebwo obwa ddene nti obukulembeze bulina okuba n'entengeneze okwogera ku nsonga nti tulina kutambula bwe tuti, tuzimbe obukulembeze bwe tuti. Ng'osobola okukwata omukulembeze wa NUP ava mu Buganda n'omusindika ekkalamojja n'awulirizibwa, n'omusindika ekisolo, ab'ekisolo ne bagamba nti omusajja wa NUP wuuyo atuuse, ne bamuwuliriza nga bamanyi nti azze okubagamba ebigambo ebitugattako nga Uganda, so sazze kubakyamuukiriza. Ensonga ezo tujja kugenda tuzizimba mu bantu baffe bazitegeere, tusobole okwawula abakulembeze abasimbye mu nnono y'ekibiina n'abakulembeze abaagala okuyisaawo ebyabwe eby'amangu, kubanga nabo tubayina bangi n'ekitegeerekeka mu mbeera gye twakuŋŋaanamu ng'ekibiina. Bwe mugenda muzimba ennono y'ekibiina, ennono y'ekibiina yekiwa akatiba. Akatiba nti atakajyaamu avaamu. Akatiba kabeera nga ngatto. Oba oyambala sayizi 10 bwe bakuwa 8 ne bw'ogijjamu obuwuzi era tekutuuka. Katulina ekkatala ery'okuzimba ekibiina nga kirina we kisimbye nga kinywedde, nga buli ajja afiitingamu bufiitinzi. Weesanga nga tetojaamu ng'ogenda okola ebirala. Kitwala obudde, tulina okumalirira tukikole. Ate nga tulina n'obumalirivu obugamba ku bantu baffe nti obanga oli waffe nga toli nakigwanyizi, eyo si nkola yaffe. Ekibiina kirina okuba n'enkola tradition ezimbibwa, tulina okumalirira tugizimbe.